tosobola kunoonya muntu teringa Uganda. Naye mugamba mumbadde mu gavumenti emyaka asatu n'amagezi ga mumuvanga mugamba nti tubaibumi. How can you look for someone in Japan? E Japan mukazi ona akubulako the homeless issue. Singi choino kula genda ku police batunde ba era bajja kubuza yakubuliddeko side kintu yambuliddeko bwayise ngabagenda mu CCTV camera ze kitundu bala ba movement ngabakubuza musawa nga mekanga banonya tesiriga camera ze Uganda camera ya Uganda jirabeyo nze twagira zi no ugiteka no ugireka mu kinabiro kukumira mu cyarawoba shamba boy bakorebye kisiru tesora na mukwa ta face ndoza jari mivumba na twaleta helicopter je mivumba twaleta camera one wazituka kwa somo na wakatumba olamusajja wayimuka bwati nakale no zoominga pixels zibura mu kifana tomwetegereza ze kamera ze mwaleta bwemba nali mpagira simanyo bapagira o president Museveni wabaya amvuga ko nateke kajanse wasigadde nja kutambuza abigere manyenti tambuza abigere paka ntebe yes chekugambo tega chekugambo abbi ababbi bawa ne Uganda bekaza tuina minister aweka za mbubi wabu. Uri ya kana akana. Ateba rokole. Umanibu ono bahati murokole. Minister bahati. Ategeze zanti. Omuntu wanatele kanga sente mubanga. Owa kusimu. Nezimale bange dene. Ngate zijidua ako. Zijia kujibu anga ko government. Ezikosese. Emimu jegu anga. Chiyagambi. Omaje stegeza wakuwanga sivu jeli kubaze yo emyeze etano nesanga nga government ya Uganda bahati nentweye ya jijako nengamba manager ati nchinyo sente zani nemanga zamarane emyeze etano government ya zitu wala omaje soro kukula neja mugwa mubulago mugwa mubulago gasia ona bahati banabari ya wafu omanyo wafu wani bwani waka gade kumulembe kwa Museveni uze wainteka sente kusimu nzitelese okay nzitelese banani nterese sente zangu nze nina kayumba kanke nezimbi labambali ya milioni 10 na mukaga echo bachita bate rufi no echo sitting si sitting bachita batanga flat beam yes baba ya milioni 10 na mukaga ndi muziso da mpola mpola kakati ye walaba nga kumazeke emyaka emyezi ina nga sizijako bahati omulokole mbumulokole atese chiteso nga state minister of finance kisente wisdom was take up simu ngo osona kola bimu yo si basic bimu kino si basic bimu aha ngo atese zimba bimu yo aha kubanga msajja watu ntereka 10 ku 10 ntarese yako na kaweza 10 milioni 5 ku 10 no mukaga zebambalia mbuwezi lwake nyo ebanga ya tatu gambi government ya nezi jayo nezi koze sa kubanga ngozi terese tinache wallahi tugendo kube mbodori zino basajja mwa bahati mubye tusirise mwachanze chanze tusirise yirizi za mwezi bari mu byenye tusirise mukwate ku sente za mukwate ku sente za agaranzi je oba muikute oba stand biki oba bank rizi nzije wente okutima omutwalo gwange wallahi manager ngambi mbwetu ya bahati yazene kwata sente za mbunezi tola kubanga zirudde kwa ka gasia mbwa za bulolo mwe tu onobu kopibwa mwe tugenda bali ya ogenda kulaba sivu mu Uganda tosola kungamba kubwavu betulike Uganda omu bana Uganda basinga bali muzisako sakaze bazura ziban atese yo sente amanyi intereka sente zino mwaka mulamba sizikwatako ziweze obukadde bubiri bahati alete kitezi busente wazina hapo kwa account aha tatubulide banga banga munaye government ja kujezi jako batagetinga sente za bakopi na banako bahati ya sawa kwata sente za dana atina agenda zikozese abantu abafu na bakopi bavuga Uganda chovola tuli mabega zebo omwe bachikagama abajereka yo manyi kagama we ayise president nati deno kutia muise buri nga mudwali tumuli dagara baina drone omuzungu ya soka wa Uganda ne tumugoba nga bali walubagara kuya sente na gende Rwanda na kula drone boba mu referral hospital obwe gombo bwe bitya omusa bali kama nyizi ntikaye bizidomu omu blood group a yetaka musayi drone zisi tukano musayi ogude ne chikerecho ne chikukuba wali notofa wale Uganda manya chiriwo nze buli myaze na ngabo musayi na manya chinsesa buli wangabo musayi bampaka kadi labayo bampaka kadi kadi nga bawandise mu nga bangamba mbumwende nakasera ku blood bank mbune kubanga batu gamba mboga bo musayi ya Uganda nova blood donor bwofuna accident obo muntu wa family yo olagayo kadi eyo
ne bamuteka ko omusayi ne yemu nange olaga okadde nga tebagenda nakasero tebagumuteka ko pimbu wenga omusayi nagenda ate nakasero ne baga nagade omusayi naga bakulakaka nabamuza kubanga nga enyezi ena mukaga nze nga omusayi nababuuza ne bantu mmwe mwewaana nnyo nti mwasobola makerere eri ewali toyi eziwunya mwaki temugamba mbu kasita waliwo omuntu nga ye mulungi mukusaba Bobi Wine ebintu naye nabagamba Bobi Wine oyo musabe bulungi ebintu mujja musaba ebintu abireeta wano ate ye amala alibasabe nga temubiina muswali baali wano ne baleeta ono obutumpa gwa mesezipama ono mabirizi mbuloya natandika okugamba Bobi Wine erinnya lye ara teyasoma teyakola bita nekwogera nagamba oyo male n'amala anviirayo ngenda kujjayo wino oyo nagamba nya tegaali gage kubuli oyo musajja male butuna kani mese kulya nalumba Bobi Wine nemba gambo oyo musajja akosebwa gundi government Bobi Wine ajja kujja document ze amalaba gambe ahanzi je muleteza mu kati Bobi Wine yajja document bwe amalo sijjayo ne tumane tugamba kakati muleteza mu bana agamba kaibu zito muleta document zo you have to produce them kunyinji agena kwa leto commission na ngai na abantu basaba document omanchi bakubolitia gas bakuba nkunyingi tiyagazi bwe yalemerako ngaazisaba ate gundi tawaye makerere yasigala wa garuga nangamba kaye nunze mbizi nunze simanya bitya nonyo omulimu gwokukola gumbu abera garuga sibwayise nu mumazi otegedde Uganda we wantu omuntu wajja ne capital nabula nonyo obuyumba bwamizigo esatu miliyoni 15 yekawala wansi oba buna atandikirawo kamuka yingire busatu bakuba emitwalo 10 onoonye ekiddako otherwise Uganda bana basajja bagifuka nga toilet engeri gye bakulira ku toyi z'enkoma batufuka bati tanokoze emyaka ebiri e Dubai wansi ogenda kazo nogamba nonyo obuyumba busatu yes tebujja kuba walungi nnyo ngaeno gye tubeera kazo sente omuganzi lwazza niweye wala naye tandikire mu Angola kasawa tabamazi sikuga nze siwagira muntu kugula mu mazi abakwa mukata bayina sente bagure mu mazi nazimbe kizimbe kiramba nga kikyali mu gundi mu misingi otegedde kye ngamba kati bahati obuzibu tulina bali bavu nze nsasira nnyo abawala nze era bannaye kanjogera bwe nebaza Katonda obutaba muwala nsasira nnyo abawala ayagala omulenzi wanu ngomulenzi ali mukuyimba luyimba lwa misa semakola njagalanga boli njagalanga bwendi munange ongambe kati obana abana bawala okere mbuveno no, toina sepiti toina kitanda okati okwe mwana otaliko muganja njagalanga bwendi ebinyo